Okay, program Zura Mazma, Kwano Kuchana ya Fia Zura Mazma Express, which to tu ingi deo, ndimo kolu senyiga senyiga o jetu yise, anangiraz cho vula mkulire yu jaketi indada. Naka jaketi kangika no waka buma. Na ye jikanta siza nyolu walero senyiga, mfufu, mkube wa denge tato nye na ye, nolu na kolu walero, jibade banga dene nga sija ako saidi eno. Na yu na kolu walero, banga wadere yise. So na mkisanti nondi eno. Chali umaru kakande, the anboge wogai wa mungu redobo zinga lisa kadamoko. Pisa mpufu njinji ulalero nga zija. So, obulago si ulungi ateni ndi mko uko mko otherwise. Tuwade tuino kwa eno program. Because tuwade tuino jimaliriza mzei. Ya nkubida masimu ne mutabaniwe. Ni wankubida masimu nga wampita chali ya vile. Na isa lawa nzije. So, mchali umaru kakande nga mkambi tuwela ne mutasukola. Devu kinga ujibu tuchukola. Wali kumantawali Oman. Wali Abu Dhabi. Wali Qatar. Abantu. So, juki natino le program ya feno. Obude. Tuteka mwa. Walwe nakuze. Tuteka mwa program. Ya saa kuminabili na chitundu. Saa kuminabili kuminatano. Kuminabili chitundu. Lusi saa bili. Okusinzira. Embera mwe. Si stete bi wo bezi nga wo chano ze dala simanyi fe trere pa buli saa biri saa biri wanonyereza ebintu buli saa biri okakasoti ati no biina otherwise eyo te vinkwa tako njagade just kutegeza obudde bwa chano ya fenti no bujja bchuka chuka gwacho just ka stola ba ka premium ako kona mu okonyi no labo budde ki obuli munoka no jirinda so sobala ko kakasanya no buli saa 12 saa 12 a omba kulimba basonge mirimu jino rusi netengeka nonenda balaga olusi mejitagwa olusi program nerwao kusinga bwembanjirozeza so yesomola kisobola kubera na budde bwankala kalira otherwise abantu bali Oman nga wengambi abantu bali Jordan abantu bali Qatar abantu bali Kuwait abantu bali Abu Dhabi abantu bali Jordan abantu bali UAE natale barobi Emirates abantu bali Mungereza mwana mwana mbagalanya South Africa here in Uganda I love you so much abantu bali wano Uganda mu bitundu byenja ulo mbagalanya dala nga wengambi tujye mtesokora dex sono na kolwa leo mzee yamsele mtabani wetu genda kwa natutanye so nanga tatakagenda ho ngenda naso nyambagambi lwa lero ndi mkou nanga tunye kwa program natina jena ujaga so kabala kako flashback program weno jie vude mpola mpola katono nyo mtasi kwa flashback uwele utinia watu wangi dati nako zina wawara bubewa wali radata so nginda bala kako flashback katini nyo vyali wonga lunako lwa soka mbo tuwa sinka na mzee vike vyali wode na uluwa lero bavure nso nga lwa chituli wano tovao katika wano Yo mama voy a vieta ni quiere verme marido dice ah oyo muero de llora hoyo ay ne el gambo vindo como algo yo vaina mis oyo muero si mo agarra la dala web gambo vía alina el gambo Bwaba banga bapanga byabwe kubana kitabu bapange byabwe neze tibaina kibali bana Mimi bana bana banja kuvira mu buntu because kati babade bakyasise bebali mukubona abona gotori mukubona abona Bwaba mvira bavire nze wade ndi munyumba yo ngatosinyo abana nze kati ndoza oroza genda leta oroza genda oroza genda oroza genda Ogambi oli munju yange oli munju yange oroza genda Oba Kakati wa mkazi huyo, ugama, wewe wanambu teri msaji ya liyamu agadeko kusini, obuchanga gundi, buchango mwleka. Awe, namuza kuna mnyumba. Neaga ndabe, na mnyumba mwana adamu. Neaga na mweta anu. Bwewe, vya aliwo, mzee yali mkambu inyo, na yeye chisanyisiza ntino. Gawe na magamba tino waguru wa mumanyuwa mumanyero mtu wa waleta mama mpato soka no umulagako no mukakanya na jie kanga agunzi no mnyo so simanyiru waki bantu wano mubajukira bulungi nyo ono usa uruza kubantu wako jukira babuze kuda chiki mnuka wabantu uliza fe waka family ya muzei wa feria
yasiba muganda waffe. Okay. Mama uyo mama mbuzi mama buza ku bantu. Ndimbala musiza familia ya feyo na ndimbala musiza. Okay. Okay, gwe mwana munya muje baliko. Kalisa onaye. Mbadu gadde kuluno kijembere badembi. Binyo da. Kulaba odala ha. Munya muje baliko. Kalisa na muje baliko se. Okay. Okay, fena fena awe tuli. Bulamu kuchanga tuwa na bulamu kwa dibuta. Nyawo. Ya ke wali njia ulo. Mbamu sibu unji. Okay, tamuli surprise wa kuwanga mzee ya keliza na habalita. Ya tuli surprise di kuwanga, tuwale de kuchisubi la. Mbira mkezo ukulaba ngankala kala ni mzee inga nzija doza. Mwe unza na mga mzee ya ze tutema. Tuwe uniza kuwaba dama ze banga tajia wana. Kakatika mbuze mama. Tuli musanyufu kubanga tata kati wali wano mutuddeko mwe mweliranye ganye mu mwe tunulako mwe chichujuju chijujuju ni musanyufu nyo yokwati akomiewo akomiewo waka muchanga tuveri na kutabukira abana bano tebajjanja mibwanga buzibu chikati bobadde mu kona na bobange bino eh tuma mujezi jo sano mwete kazi kazi no ezi mu mujje ko muko ari ari tanga kuwe Mzee, kakana, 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 kakana. Sajo katuge. Nika mkatuge. Mkajie kwa mugu. Teka ujit. Kakana, kati kakana, mzee, kakana. Kakanyi. O kakanyi. O kilizo kakanyi. Zikakanyi. O kakanyi. Zikakanyi. Kati kakana. Mzee, teba ndeta kwa sagaliko. Kakana. Mkukanyi mkazi mweso nyu, wacho mkazo ya gara kuwa wachi. Tuze mwire mba ya gara kuwa mkazo, mkazo ya gara kuwa wachi. Hey, na wawo ya kumagara. Mkukanyi ya chitu chimingi. Mwuzi kakana wade chui. Kakana. Nina kwasa kamera ya. Mwuzi yi. Kakana wale. Mwuzi kakana. Kata mwuzi kiyo. Kakana mwana wa kugamba kakana mwuzi yi. Nisa gaya mkuligate. Onyego, onyego matoki. Tata mule. Ha ha! Ote gojoka gwe. Gojoka gwe. Mzee. Ayo kazi ndawa juga. Apo mkazi antu mleke. Ngamu juga mwe. Tata mule. Mkazi mleke. Mwleke. Mkazi mleke mzee. Ngamu juga. Ogele zani pati. Pati. Bukwango bitoke gairira. Mzee. Era uzigwa bade bachuba chaina obuzibera obubadde wera bubadde bichaliwo. Ibange lirina. Ato kula nawo yongi lokadiwa. Singo kadiwa nyo, wakadiwa ku speed. Era nkadiwa ku speed wa bizibu. Okay. Kisigaza yo kamwe jumbira muzeyi. Je bale. Kali tata. Nawe je bale. Nzijukira wali oyagala okunkuba. Kati lwensonga nzawazi mpitidemu. Neso nga lwaki lwaleero nkwerekedde ne tujja wano. Njagala ombuulire buzibu ki kikikyo yeegala lwaleero tuyitire mu family because onga ebirala tongambye ongambye nno ojja kubiyitamu nga n'abaana bonna bakola ki babawulira. So kati gwe nanyini family akazindalo kako buzibu ki. Obuzibu olwayo bwesazibwa gye nkuyite. Nekubye mu mutima. Njagala nziire mbaana bange bano. Olw'ensonga nti omuzimu gwa musajja munnange nago ndaba gwagagira ki kuntawaanya. Muzimu gwa musajja munnoki? John. John. Tata wono. Tata wuyo. Gwe watta gayagala n'omusajja gwe watta. Musajja gwe natta kali. Gwe wayimiriza mu kutta omuntu. Ekijango abantu baba tabulijjo. Okimanyi nti nno bwe twava wano. Poliisi teyajja kuwana. Polisi yajja. Polisi tajja nga kunge kunonya. Yajja kuno ennonya ako. Oluvannyuma lwa confess. Okimanyi mpozi zonna kweyimera ne ngamba tukyanoonyereza. Tiwakola bulungi nnyo naye yajja nno yajja kuno ino ng'ejja ennonya. Kakati gwe wanyumiriza mu kutta omuntu. Eyo omuntu okumutta. Bw'olaba nga osobola okumuyimirizaamu osobola okugaana okutamanyi. Okimanyi nti n'ogenda kusibibwa. Okusibibwa. Bulijjo abantu basibwa basibwa ne bavaayo. Atuuze nti luzia tibali yu. So kwa newa kusiba nino wazira jo, tachina mmasangu. Haa, ati, niba nasipeja beja kusawa kemi haka nga niga, jime tuitali yu. Yee, vau. Muzei, so kwa mbude,
Kati nsonga lwaki lwaki muto? Olwaliro ikindese wano. Kubanga ku mulundi guli abana bange bane bafukamirane ne mukazi wange ne bafukira wansi kujja kunnegerya. Yene ngaba musoke munse guli. Na yo olwali kwegabana bwezize bwena de wange ne baka nindo ninda banga njya kubadiramu. Olw'ensonga y'omuzimu gwa omwami ogwe natta. Ngagwesibako saga kwa kamaka kuna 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 samiza nenga baliba zaba aundi kula chen shobora kati maze tata tuja kuja tata tujedi wane mwagalira atini choku bilinga mpulira mwuzo mbili gwangi nja kuda makaga angi kukali mwemba mbira oba mwemba fira nange nje kufwa na yenga mukuda makaga ange kuda makaga ange nga mtuse kunkomero yokula nti ngende kusenywa abana bange bano boke mbe kyemba kyinaba nti nja kwa ovanze okusenywa abana nenga nyabwe sija kukiza kubera makaga ange ani botage na kukiza kubera wana yabadde mukazi wa katika na mwuzi, nga sinaba na kutuka kubyo sawo ni mkazi wako. Bala habana mwuzi okusonyiwa, bali baza musango, choyo mwana hiyo za musango. Habana, omusango, baba na katingapo, tebali na nye musango. Na ye, ekintu, omanyibo boko le chintu, oyega chigende wagundi, ati chachibuka, jika chibaka walala. Katinze, nali njaga kumia mchalo ono, na yate, nalabida wanga, ekintu ati kigenze mbana katika muzeyi gwo kubanti no lwachi aba ogambye muzimu gukora cyo ugira iguzija ne guzija gira umusawo lwachi takujya ndaba umusawo gukuzija yamba dete kati kugenda yo mulina kabachi tugenze yo gwo twita bachi tugenze yo okuva nnali na abana abo ngabagala mbasonyi byansoke njeo kine cyabana nuke nyende yo msawo mbantu wange bitina nabikwa bwe tine bwe njaga bitiriri chembu za mzee oyo mukazi bacha yagala mugoba na kumugoba oyo ye usungu kyandi kumutima je nja mugoba simwagala kati kwa je miyako yagala ndewo agidi nabakulu batambula nabakulu batambula muka mukazo bwabanga afilde ewo tegeza je kibe kikati tichibe kikati oli musajja wa mutta kati wa mutta ngo bubiro ono kakati ono gombu chembuza ono yagalala do agende wabwe nene sayo okimanya okutu omuntu mugana musango ayi singaba kale kokagwe musango ne singaba abantu bafudde abaseba nawe singaba nababa okimanyi bogenda kusiribwa era okimanyi no buno bukaka fubo sibwa okusiba tsiganibwa siganibwa nja kusiribwa nate nja kuvayo oyo mchalo yagala alajiwa agende wabo tata mama to mugoba tata tusonywe kusiba agende wabwe mureke to mugoba tata agende wawe mama tomugoba kati yara gewa kunya kwejo ebi mwimbulira ate kati gogenda kubera wana ani ana kufunda ate kati mbomule tinye okuza mama tomugoba nsi ntambira ne basibulira kati chembuza obadde ofirwa chigu okutule iyo bono baleka mu maka gochi zizi kibade kati lwacho okomyo okumugoba nkomyo abana bano gulwaji tokasonywa deno deyo gibava iya erimba de kuma wanga kali nja kudda wakawa ati kati nzambuza bwamfacho gobo mukazi oyo lwachi to tweso nyuwa mwana deno de gode mu bibo njagala wakawa ndi njagala wakawa ndi sija kusonywa bana ayino mukazi muri kemaka nyawo chichi choyogera
Kasoke mbulirizeko ku mama, mama chichero yogera musajja okugamba nove. Nze sigenda kuva. Naye za kisinga okunsobera ntino, gwe ne wobera mu bizibu osigalo oto. Nze sigenda kuvaawo lwansi, ate yango banga nkyali muto. Nga sina bakkaliwa, kati wenkadye bw'ayagala okungoba, nange sijja kugenda. Lwaki tewango banga nkyali muto n'ongobanga nkaddiye. Ojja kugenda. Nze sijja kugenda. Ojja kugenda. Lwaki tewango banga nkyali muto. Ate kali gwoka lwiza abaana. Mama, boga tu vamba kaga ngi. Bale mtswa tswa tu nyuwa. Ila patu ya ngira yo wajina bambi yake meka. Sina jenda ga. Kaka dia sina jenda ga. Bona watu tuna kisala ugamanti mvamba kago. Ovawo. Sija kwa kuchekula kubana uka. Ate zemwe wonda gewa. Tuas. Kakati ya mukanyi. Katatu ugenda sigala wano. Aa mukanyi. Ani anaku fumbira. Eh, yukunza. Neni badi ne fumbira. Eh, shio. Witali huo. Ate uzo mata kufuta tajeni ate kakia na wila wano papa papa ee zitekeza ati mwaka kutawa utambu zimulekawa ati mama ilo ino kubela wani ya ono tafumba na ndi watatu iso kuwasa o ino kubela wani ni mama neda njaka ya mjia waichi uwa kinonu chisipu mkwa kwa amani ubalu kwa amani bwe muka mati nyama sikala mnyumba msima kuche njiga. Nungu ya bomu kama wange na gama chuma nyiki wanomfude uo njia kwa kumuchimbo chimba kulira kakari bomu za hii nsebo mkumpi tatuwa ngambia mbo gena teka waka kwa kakulizo luwachi mkusonyo obo ya gala mama soka veo yee na kuhise uulire nyingi okogera sasu sekundi ya kuhibuzo na kuhise uulire nyingi okogera kubanga na kuhuli guwa liwo na yee ulo nga mkampitono nenda kuyatulia mudino nyelido oboku bibiye kugwa kulizo nyelido oboku kulizo bali mayiti bubagera kuona niye ekigambo kiri ekintu aki mama kwatwa mukamwa wake kati ati tata nawo muzimu kujja sigala kukubera ko tekisoboka tinze ndagewa tekisoboka bonde ndagewa goma ni sina jenda ga kati wobe na jolaga ndabana sibakuddeko nze sina jenda gana obade nje olaga wali ngobye nga ali obade nje jogeda kati ndina ndi umule gwe muzee kati kwa omuzimu kati chembuza gwe muzimu tokutya nze sina chende ku muzimu kati lwaji sa zino okaba ntuno na okuta nso ko kumala kene aga bwo okuje okuje jeguli nze mali wode ngo ugate ko kusitwa ngere kusalya magezi nenga gadde kusoka okutasa abana bali nze ndimo okukola kwenye mkola gosola kusiba muzimu nsobola akarge katunyu weka ngateka mune fuwa swi ngakola geko oganti nze nsobola tumuleke mureke mudo musoka tulage tulaga akantu kekaoza kwetulage ngakuteke ati ye tujja kudda we wanga matuli mu nyumba tulage to tisatisa bantu kaka no kano kamani bwite kama akantu kaneka no bwenti bwenti nye kateka yo nye ndaba kumwa oyo Oloko kaka senti ndi musajja muzivu. Yena singana badi mkakanzu. Nego. Kwanga kumwene okukobotia. Good.
Mpete kilala. Mpete kilala. Mpete di. Tanoli omusajja. Afi! Yankole, buwa tanoli omusajja lokuwa ya kwa gali. Nii! Afi! Akina nakulimba, nzina muta. Nzina muta. Nyomula ya mudeko. Ah! Kasobola ya mkujako wa luma ya era kuzeko. Mbukula! Kasobola ya mbala afori. Waluwa mna yali akuzeko. Ekiregeza kato kyanyumirizaamu ntino watamu omusajja alyamu era tewali alyamu zeeko muzeyi ebyo ebimindi byo bikulimba tebimimba nkugambye ezo emindi zo zitezimimba ne bano bola onogola bolo yali kwasinjira okujja okufugaza maka gamu Sikyalya ekkubo ndimanyi nebantegekera nze siina kuba lye nakutegekera olwokuba sisobola akutta gwe wanzaalamu abaana busobola akutta ate bonna zira bazaala sikusobola wadonga sigo wabazaala naye tosobola kutta muntu sisobola kutta gwe nti lwokuba ti nkutte nsigaze abaana bajja kumbanja taata waabwe ate nga nkusse ga baafuukira ekirala abaana era bayinza okunfuukira ekirala simala gasonyiwa ntyo nyina kumakwero Sibagubagu. Mavumba vumba. Uli,
Siba kubakumbo fumba fumba mukuta mafumba fumba ke asonyiwa asonyiwa. Nida. Bwa wazee wanene. Njogera wangu. Sasa njogera ngo tumenida. Siudi. Foto kuvuga mafuta kikano. Kaka nyama hii wanakunywa mna mna mwa. Njogera kaka ni wala baba dokera. Uliza na yawe nyama. Oyegana chamke. Hato chamka. Oyegana chamke. Ochamka. Ai ai. Oyegana chamke. Ochamka. Hmm. Ele fala que eu nizo que eu tava assim com ele, o Zanto não ia ganhar chamou que eu ia passar. Njoja? Ele viu eu gera. Njoja. Njoja. O mukazo ali, mbuza chicho tu itide. Na kuiso. Mbuza sasa wana kukaa. Na kuiso orabe. Nienda kola ya banana namba wonyi. Nienda kuwa kuwa gamba chi banana namba wonyi. Nisikuwa na chini chikazi. Kati abana bo baganye bagamba mama wawe tava mu njumu kaka inaba umuri waba fofi sebo awuli de mutata ocha gamba chicho yogerawo boli mwana mulinzi waba fofi okiriza mama wawe wanu sikize jo tata zichimba densa ba chensa ba tata osonyo muganda wa fe na fe tuterere osigare obereno obereno ni mame wa kama matava waka uyu muganda wa ndaba mukamwa tutakula we mutakula we mukamwa ah yali yali sisi naba kingiro kula Mbuza, ono mkazo mungoba ya gewa. Haa, gende. Ya kasomba uruwa. Ya somba kani mungu uka. Ya somba nangitaba. Nungu ogenda kusima usungu paka diyo. O usungu usime gawana wachari wato paka nakati. Noto usajia. No mwenye mwenye umwana. No usajia ya vunda da. Ya vunda doa muta. Kato bonya bonya famere yo ne ne agale wakubanga nakali ya ya fuka kato musaje yasobola kuvayo ateni kana ina pete na ngomba ne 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 Hadi mkeza akabu yeta inacharaga na hange makaga la vemu emu yake joma zebio nanga wakateke laka dino makago sile kachibani sile kachibani chani na chile choku na chitunga na chile chumulekele akwe gala fukeru dunare tuwaveda unga nae uoli tata chicho vako angasati mzei mzei chiche muliku aa mzei mzei goto suwala kuba mkazi umu mbaso gavana unu mreza akuze guwakula bachangu kuba mama uu akuze ya kwa chiro unji Ya kwa chiyongi
Nobody would call and go off with it. I took what you said, Chori Mulaga, Chesho Mulaga. But now, what would Uncubuzi is a Chori Mulaga? And the Gadita and Angus, I will know to talk or another thing is that I will never use it. Chesho Mulaga. I don't know. I'm going to go to the house. Mama, I'm going to go to the house. Banange, I would have done a lot of things. Tata nsonyiwa,
Tata nsaba kunsonyiwa sina musango nze mwebyo sina musango. Omusango olina. Tata ate musango ki nsaba kunsonyiwa. Omusango olina. Tata musango ki. Omusango olina. Oli wamu ne nyoko. Tata nsaba kunsonyiwa. Ne nyoko. Ate nze sali yo. Botoleba ndi nyoka abunide. Sali yo. Toyanja abunide. Tata nsaba. Naganda kutaka gagani. Tata nsaba. Anaita muzee. Mujari kugaji abana barongenda pongo. Ayo kwera kwenya. Tata zakaye gendaga yo na abana sali libaoni. Zenga yenga yibanda kidira Mkugange abana banongenda bawonya Mkugange Mkugange odede dagala bodede ikoye waga mokunaza ne babiyenga wano nemba iwako kubigero manje auja kubawonya nawo uja kokobe kobera mugaru mundi oba kuliko maana woko nedanika mama emyaka 5 jo tulese watu labiri dokutoka kutoka katika ngwa bana wale wabaleka wafanana bwe bati na ikati sawe no gamba ve wakakalitana tungena bela watu tadadanga tulina au nga mama tali wakaja kwa maji ni hiyo ole mtamini nela itaka zangi ni nonze kwa gamba zesi magazi gamba na vidira o gamba yote bwagena no nyo mwenge no ba o nyo mwenge no te kitaba no tamenira da ba nyo ba nyo mwenge koma koma neko le gambioni bwe ko bwe nyo mwenge kwa koma nene bakamdiwa Tata, unoja kumenti njia kulia. Niyo mafungi, wafungi vichi, wafungi vichi. Hati kati tata embele njia. Mwako ya kalo kungo ba. Kati embele njimanga, uhuli na mwaka wazo embele njimanga mama ya kwa. Kati techa aliwo. Kata wawana wajo kukua. Mwuku ze. Kati ya wanda pawala kwa ya kufahu. Nori ya sunama kada nende. Mugende. Mugende ya nende njimba ya. Mugende ya nende njimba ya. Mugende ya nende njimba ya. Mugende ya nende njimba Nega tumuze mchanga mchanga baba akole nsobi emu bweti emyaka egiyise oye mali ndemu zaidi wa muzi wa nyo we wani oli muzi muchigwa kati nze ah nani gana nani gana nawe totwega hii mza gana nso watu kwa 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 tamba sa bimalize tata bimalize ula nao totumalize mbeke bimalize ula mbeke sali la kukula sali la kukula kwa kwa ntule ntia kisile mvuza mafutaka angezizea ntule ntia ntule ntia omnadu yukumala sali la kumma nina ikani mbomba na kukula kwa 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 Nika kutude. Ogavlotia. Nika nade kana kasa. Kwa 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 Nzaga ndaga te chifuba wali abana oyo mwana kati mweke ali akana te wali kubetya na kata mbo mweke abana mwalimu wakati wala mbo mama yanga siga kwa kwa tizike ukubuza chicho cha mpiti de akuma ndo mwili se obeko oulire tengiro kuogena ni kwa Nengo atemo ngaki boka kinyu boka ka boka ka ayo sente za mafuta za balese kati ya sosu ya sente za mafuta zitoli zitoli atenzi tole nzena bayise tata kati baga mpita baga mantu omano muliza sala na nyina kale zeta alasala na chitawe tata ndalala kati chifingiro tuaranze nyenda bela nja maso I pokade obiri utia andira kuguko yandi badala bila ko nema tuolinga chisirani eh basi bisirani Bwe fude chisira njimaka. Kambuze, bwe nga kumpati. Hata kwa tumabela kena makuwechi. Uwe mwana chani mtu. Muchi. Ayakala makuwechi. Te, kwa nga, mwili amba, mwese nyinga, norondo, nakade mwili kari iyo. Katumbuza, mwichichicho ya gala. Kwa wadu wadu ya kena akusasule, mbubu waso na soma wakuzo mwana uwa muta. Uwe gara chi. Na muta ya mbisa kuhu. Ya kuisa mwini kuko batose ata kugambye binobyo natu byogera wada family ya John yagaanye ndo chingukwata ko nienda kusiba bunabukaka fu bunabukaka fu bulaga no watu omuntu ko bunabukaka fu bubeko bukaka fu na yenga ono simwagala waka ate yawe bengama anti basi to agere no mwana wa sasa yuganda police chicho muliko sibe singene mpasi ke ode ogwele ta ku police njo muchime njo manyini ojja ko ojja ko bawo ojja ku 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 bawo chicho enyumba si yo nze chimani yange nze chimani uri anje change nange gwe mana ze go okora na bo e chimani na bo chibade change na uchichuka nega se nega se ojja gende ba John
Okusoma mbadde mpulya nga baga matasoma kwa nze mbadde nesibire nuwangi kakati bwo wango ulide waliyo genzeko eri family yo nombuzo nondulo akitasoma sigenda nga lwa busungu bwono kakati gwo bwo ino busungu no mukazi chikungana nokuleto chikuleto okuva ku family bali bana abo basonywe abana okusongamba kusonywa abana nze busungu gwe kunze sonywa abana gwo muntu wo mtawana gwo muntu wo mtawana Nzisaga kumanya naga muri ako gakoje yana mpiso sakumuzabuza nawe ogakoje yana mpiso olobotwawo muzei ogakoje njanjara abana chigenda kudda side yu atenga kunyo kuzi bobaje yongotwa kwa jusa ngakudda jiya ngobatwara sio nawe nja kutwalira muzei nkugambi nja kutwalira njanjara abana anya ondeta kwa mabandani nenda nja kutwalira Sina songa lwaki mbeera wano saawa zino. Ojja kunnoonya.
Ono nonya? Bye bye. Neda simu. Oja kunonya. Nze kugambye oja kunonya. Mwe banabana ngenda bejanja bila. Sina songa lwaki ntandika nokuulize ebigambo bya kisiru. Gwe wampise. Naja kuisentia. Siko wampise. Nakuise jobeyo. Abaana ogambye togenda basonywa. Nakuise jobeyo. Nkugambye ogambye abaana togenda basonywa. Nagambye nakuise jobeyo. Olabe ekyo kyokola. Omukazi sigenda kukkiriza omugobe. Ee nawo bw'okyo kyogedde. Nkugambye togenda mugoba. Kyogedde? Bwe njogedde. Bwana omukazi kwaza ebyo oyagala agende wa. Talina gyalaga. Oyogedde? Nkugambye ono omukazi kwaza ebyo oyagala agende wa. Bakanda. Omukazi omazomo singanyi yagenda nawe nabukulubunya paka D. Lwaki tulikulubunya? Kati taata wayiso n'abeera n'omukazi maama. Ono! Sina na lwaki nkugambye abaana ngenda bejjanjabira kati tobajjanjaba abaana tobajjanjaba nkugambye tobajjanjaba nkugambye tobajjanjaba nkugambye tobajjanjaba sikyayagala sikyayagala tobasonywa nkugambye sikyabasonywa naye tononyanga okunoonya nkugambye tononyanga bano sikyayagala obajjanjaba nze agenda obejjanjabira naye nkugambye gwe tononyanga nsi Tonga Sa, tonga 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 Ton